Praise God church, praise God everyone. Nebaza mukama akolekirabo ky'obulamu. Nebaza mukama akulwange naawe kubanga atwadde omukisa okubeera nga tukyali balamu. Tusa okusaasira kwange eri abo bonna abafiiriddwako abaabwe mu kaseera akazibu. Nammwe abalwadde mwenna nga mwenna munyigirizibwa. Tusaba mukama omusaayi gwe yayiwa taata ku musaalaba gube nga gubawonya. Emigga egyamu kuba gye gituwonya. Nsaba okuwonyezebwa eri abalwadde bonna abasooleddwa nga balina embeera ze bayitamu. Nsaba mukama abagumye, mukama atemeko watali kkubo kubanga ye mubeezi waffe. Mukama yeebazibwe. Nebaza baweereza mwenna abayimirira mu kituli okubanga muweereza, okubanga musabira eggwanga, okubanga musabira ekkanisa, nga musabira obuweereza. Mukama abanyongerere omukisa. Leero nsaba tugende mu kilancawa ya leero briefly nga tugenda kwogera ku mutwe ogugamba nti position of an intercessor. Position of intercessor. Gwe intercessor oyina how can I say? Kubanga mwete omulimu gwa intercessor baweke. Ekifo kya intercessor. Twena kugera kusomako ebintu ebyenjawulo. Nze naawe tujja kubanga tulaba gwe intercessor oyimirira mu kifo ki. Buvunaanyizibwa ki? Kikuyamba ki okuba intercessor? Katonda tewali muntu yagamba nti gw'ogenda kuba intercessor, wabula ffenna abalokole tuyitibwa okuba nga tusaba n'okwegerera ku lw'abalala. Interceding kyeki? Okuba nga oyimirira mu kituli ku lw'abalala. Okwegerera n'okaabirira Mukama. Abantu abamu otandika nga osaba weesabira oli nga gamba nze neesabira nga yeesabira ye yekka. Naye nze naawe kwekitukakatako. Gyokoma okukaŋŋamya nti gyokoma okunyeza enkolagano ne Mukama aliwo badeni gyakutuuzaako n'otuuka n'olya obutima tegukiridde weebuuza sisita Elsa ali atya oba olya obutima ne gukulumira omuntu Mukama ng'akubikulira obulamu obuli ku muntu Mukama n'akutuuzaako omugugu ng'owulira you have that heaviness naye nga bw'omala okusabira ku muntu oyo omugugu ogwo guleliizingibwa. Omuntu ayinza oba nga tasobodde kufuna maanyi gasaawa obisinga tamanyi na kusaba naye gwe Mukama n'abikula amasogo n'akulaga nti oli awo naye omuntu gundi ne gundi alina embeera egenda otuukawo n'obeera ng'oli restless naye nga tolusaba muva kimanyi kyakukola. Awo omuntu kwaba kulumiriza osabe oyogereko n'omuntu oyo omanye obuziba n'obukyakyo mumusabirigane kubanga bannayiffe tuli mu nnyo gwansi obudde buno ensi yaweddemu omunnyo. People are taken up by fear. People are taken up by everything that is going on. But me and you, we have to add this flavor in this world. Tulina okuzzaawo akawowo k'obwakatonda ak'okwagala ak'okulumirirwa. Twambaliziddwa omwoyo gw'okutya naye tugenda tetwaliwa mwoyo wa kutya twaliwa omwoyo w'obuvumu. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Soma nange tukosome mu Matthew chapter 7 verse 24. Matthew chapter 7 verse 24. Tulaba nti waliwo abazimbi babiri. Bible egamba bweti. So then, anyone who hears these words of mine and obeys them is like a wise man who built his house on the rock. Eno intercessor nze gwe. Awuli ekigambo kyankane tukigondera. Tubanga omuzimbi omugezi eyazimba ku lwazi. Naye ate, verse 25, the rain poured down, the rivers overflowed, and the wind blew hard against that house, but it did not fall because it was built on a rock. Praise the Lord. Tuli mu kaseera akazibu? Yes. Tuyinza batakikiza nti kazibu. Naye ng'ekituufu kiri nti tuli mu kaseera akazibu ng'omuyaga ogw'amaanyi gukunta ng'enkuba etonnya nga bw'oba tewanywera ku Kristo abawala abato abaali balokose bagenda okuva mu bulokole abalenzi bagenda kuva mu bulokozi tugenda kuggwamu entiisa ya Mukama tugenda kukola ebiswaza olwokubanga tulaba nga twakyali sweet oba tulayo Mukama ali ewala. Kaakati nze naawe mulokole abeegayiriza n'atali beegayiriza abali mu Kristo tubeere ng'abo tubeere bagezigezi tufumiitirize ku kigambo kye twawulira tufumiitirize ku kigambo tuzimbe ku lwazi bannayinza obanga gulwazi olaba amazzi gayasanisa odutwala nkusaba leero nywera ddayo weesigame ku lwazi Yesu Kristo weesigame ku Bayibuli kkiriza nti buli mbeera asigala ye Mukama oba kufiirwa oba kulwaza oba kuggwebwako mulimu oba maziga oba bulumi nga buli buziba mu byonna asigale nga ye Katonda nyweza olwazi bino byonna bwe binaggwaawo tugenda kwambala engule ey'obuwanguzi emasamasa. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Bible nenga nti verse 26, but anyone who hears these words of mine and does not obey them is like a foolish man who built his house on sand.
The rain poured down, the rivers overflowed, the wind blew hard against that house, and it fell. And what a terrible fall that was. Simanyi ogwawa, simanyi ngwawa. Nze manyi wengwa. Naye mbasaba. Bali tusanze okuseseetuka olw'ebizibu by'ensi. Naye mujjukire. Bayibuli etugamba mu Yokaana nti ensi ejjudde ennaku naye mugume. Kuba nze nawangula nange ngenda bawanguza. Tuleke kuba nti ebigambo bye tuwulira enjiri ebuulirwa oyinza obanga naku tukyalina budde buwuliriza njiri naye fumitiriza ku bigambo byawuliriza nga luli onywere fumitiriza ku mukwano gwa Yesu banenene embeera agenda giwangula. Yeebazibwe Mukama. Bw'osoma mu Zabuli chapter 1 Zabuli 27 olunyiri olusooka Bayibuli egamba nti unless the Lord builds the house, the work of the builders is useless. If the Lord does not protect the city, it is useless for the sentries to safeguard. Mukama yeebazibwe. Obudde buno bwe tulimu bannaye teri ayinza kukuuma Uganda, teri ayinza kukuumira famire yo ne bw'oteekako abagaadi ne bw'oteekako mu masiki ne bw'oyambala biki byonna. This is the time me and you have to stand in the gap, to pray for the country, to trust God, not only trusting God for your own self. Tosobola kumutaata gutogenda kuuma mukazi wo ali e Uganda, tosobola kuuma mukazi wo nga ng'osula naye mu buliri, tosobola kwekuuma korona obudde buno muganda wange, osobola kuba nga amulwala naye togenda kumwewonya. Yes, another corner they testify. It's only God's grace ekomyawo ng'oli mulamu kuba abangi bafudde abalina ssente abalina obujjanjabi obw'amaanyi. But it's the Lord who can save me and you. It's God who can heal the nation. Bututakuuma kibuga ate ekibuga kikuumibwa kitya? Kigenda kukuumibwa nze naawe omwegayirizi agenda okuyimirira mu kituli olwaleero weegayirire Mukama ku lw'eggwanga, weegayirire Mukama ku lw'abakyala, weegayirire Mukama ku lw'abaana, okaabirire Mukama ku lw'okuwonyezebwa n'essuubi mu kkanisa. Yeebazibwe Kabaka w'Abakabaka. Jjukiranga buli kino nti Mukama bw'atakuuma kibuga abakuumi mukuumira bwereere. Ne bw'onookola ssente buli lunaku ng'okola nnyo Mukama atakuteddemu mukisa otegenda kuyamba. Yabaayi abazadde, who have you dedicated your children to? Who have you dedicated the country to? Who have you dedicated the church to? Your job, who are you dedicating it to? Ennono obuwangwa budedicating abaana baabwe mu bintu eby'enjawulo. Mu bajjajja baabwe mbusima bajjajja tumwana tumukwasiza n'embaga nga bagenda okwanjula abantu abamu obufumbo babudedicatinga mu bafu. Simanyi bayiwa omwenge mu luggya, simanyi abakola biki. Gwe obufumbo obudedicatinzeewa, odedicatinzeewa famire y'akaseera kano. Muganda wagenda kubeera ng'oli wano nga togwawaza omwana wange muteeka musaayi gwa Yesu naye nga bewamulekera balina endagano babadedicatinze. Simanyi bano beestiiminga, simanyi beenyukiza, simanyi bakola ki. Where have you dedicated your life? Where have you dedicated your family? Perfectly your family right now. Nze naawe sijala nti we are 100% safe, but we might be safe because you still have the chance to listen to the word. In Uganda, churches are closed. People are doing their own things. You have to stand. Be the watchman of your own family. Be the watchman of the church. Be the watchman of Uganda. Be the watchman of your job. Buli lw'ofukamira n'osabira eggwanga oba n'osabira ekintu, Mukama awaliwo ebintu byagenda okubikulirako. Ebintu byagenda okubikulirako bigenda kutwala mu kifo eky'enjawulo mu kusaba, mu kwegayirira. Ogenda kulaba bannaggwana bali balowooza nti bannaggwana balina bapulaninga naye ate Mukama ajja sobola bikubikulira. Asobola okubikulira enkwe z'abalabe bo, asobola okubikulira pulaani zonna. Era Mukama asobola okugamba this is what is going to happen, but you only have the grace to overcome it only if you pray. My dear sisters and brothers, tuli mu kaseera teweesabira wekka. Ogenda kwesabira wekka naye bunaku ogenda funa essimu nti gundi mulwadde, gundi afudde. Sabira Mukama agumye baganda baffe abafiiriddwako abaabwe ng'emitima ginafuye. Kubanga Kristo abaaga tusabe bannaye abantu baffe abafa. Yesu okufa netugenda kufa naye at least bafiire mu Kristo. Kirabika kitya nga gwogenze mu nsi bannaye nga bazadde baffe bannaye tebasobodde ng'ate gw'obadde osaba ng'ate mama wo best friend wo nawe omwagala nnyo. How will the pain be? You may not be able to preach the word because they may not listen, but you have the gap to intercede.
Praise the Lord. Twegaire Mukama kulwa abantu baffe. Twegaire Mukama kulwa eggwanga lyaffe. Bantu ansa project sezanyawo. The project gyotandise, where are you dedicating it? Otaddeko endagaano ne Mukama. Mukama akuwa amagezi, Mukama akuwa amagezi. Twesize amagezi gaffe, twesize ebitabo byaffe, twesize nti nze ndi mulungi nina ofumbirwa na sente, I must go. I must do this, I must do this. But is God in your plans? Twesige Mukama mu kaseera kano. Yes. Enjiri eno olina okuba nga ali ogiwuliddeko. I have ever preached it here, but still the Lord is telling me to bring this word back to you, because most of us have lost hope. Tuli mu government here, tuyambe government. Olwaliro tewetaaga government ya Uganda, wetaaga government ya ggulu. Nze naye tetwetaaga government ya Dubai, twetaaga government ya Saudi, government ya America at the right time. Bannaye ne government zetukaabira ziri more hit. They've been hit by this situation. Ate nga mujjukire eno kuno okubonaabona n'amasiga gatandika butandisi. To be sincere and true, bitandika butandisi. There is still more pain coming, more tribulations that only those who have built on the law can withstand. Yes, but in just 2 minutes you have to stand firm. You can lose someone, you might cry. You must cry, I can say. But you don't have to give up. Yes, it comes, but let's pray. Let's stand in the gap for the nation. Let's stand in the gap for our families. We have the authority. We have the power. He gave us the authority. Ntibichamunasaba chinabawewa. Yatuwa bweza ngamba okusigukulula, okumenya n'okusimbula. Era atuwa bweza okusimba n'okuzimba. Kyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yeebazibwe Mukama. For any project you're making, dedicate it. Bane, rededicate your children. Let's rededicate our lives every single day. Our families. Because it might be so hard for us to withstand. But also when we Ecclesiastes chapter 3, ojukira times and seasons. Tuli mu season eno, sigana jogera ko nyoka fina tichimanyi. But this is the season we are in, and we have to overcome. If we don't overcome, egenda tuleka nga twerabidde Katonda. Egenda tuleka nga twerabidde nti Yesu ye muwonya. Egenda tuleka nga twerabidde nti kabaka wa bakabaka. Egenda tuleka nga twerabidde nti Alpha and Omega. Twabuliranga ejiri nga tugamba Yesu alokolera awonya buli ndwadde zonna. N'obudde buno tujjudde okutya. Tosobola nagenda kukola kintu kyonna because we are filled with fear. Bwebagamba nti kyaliwo omulwadde otandika kumudduka buddusi, olowooza alina COVID. Banne Yesu tawonya korona, Yesu awonya korona. Ndabye abaana bangi bakoze kulwadde ba korona, but they are not sick. Ndabye abangi balwadde. Yes, they've got sick, but God has healed them without going like maybe to the hospitals in Tibichi. But by trusting God. Because it's not the doctors to heal. Because if it was the doctors to heal, all of them, the people would not die. But it's the Lord to heal. Come on, Ebazo. Ngenda kudda ne part being egamba atya tituzimbye tutya ku lwazi. Olwazi tugambye nti tusosenga nti abazimbi ab'amagezi n'omuzimbi omusirusiru. Kati nze njagala obeera omuzimbi ow'amagezi. Kaakati taata, maama, muganda wange, brother wange, ozimbye otya ku lwazi olunaku lwa leero? Tuzimbye tutya ku lwazi Yesu? Tuzimbye tutya ku lwazi olw'edda n'edda obutagenda kuseseetuka? Kubanga yes, pain is coming, but it may come tonight, but joy is coming in the morning. What must we do? Nze naawe abalokole. Kama Yesu Kristo yeebazibwe. Kye tulina okukola ekisooka kya byonna kusoma Bayibuli. Bannaaye buli ddagala ly'onoonya mu Bayibuli gye liri, n'eddagala lya korona mu Bayibuli mwe liri. Eddagala ly'ebizibu byonna ebitubonyaabonya mu nsi muno, God has it, and it's in your Bible. Fellowship. You may not be able to go to church right now, but we have online fellowships. There is YouTube. Even if we don't have, let's do family fellowships.
n'abali batakkiriza Katonda wa leero tukkirize tubagambe tufellowshipinga nga ab'ewaka. They will see the Lord. God will use you. Yugente Mukama takozesa beeteeseteese naye Mukama akozesa abo abali willing. Mukama asobola okukozesa ennyumba yammwe n'olukuka mu kaseera akazibu kano nga nabo baweddemu essuubi naye Mukama n'akozesa. Ekyokubiri tusabe tugendeko mu kusaba n'okusiiba. Let's pay the tithe. Let's obey God's commands. How will your faith be after this storm? Jakusoma mu Job 14. Because there are challenges that come to test us. The challenges is ngeze kugezesa ku how can I say ngeze kugezesa kukkiriza kwa Katonda. Will you simply give up or will you stand? Girl, boy, stand for Christ. I know I can't stand for myself right now, but I have to stand for Christ. Sagala Yesu wange aswale ncha. Sagala Yesu wange bambuze ndi ate Yesu aliwanga kino kibaddewo. Yimirira ku lwa Katonda. Ate Katonda mugulu agenda kuyimirira ku lulwo. Agenda kweyimiririrawo. Bwe ayagala kukozesa bukozesa. Oyimirirewo. Ye atuukiriza omulimu gw'alina okukola. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. The challenges come. Family zaffe zigenze mu bizibu ebinene eby'amaanyi. Olw'ensonga emu, nze naawe twalemereddwa okuyimirira mu kituli abalokole. Tulemereddwa okuyimirira mu kituli. Katonda atutandika naye bw'onooyimirira lunaku n'osabira family yo n'ojjula nga musayi gwa Yesu n'ogamba Mukama akubikkulire. Mukama n'abaako byakulaga n'omukulu n'omugamba, you know what, mom? You know that this and this and this is might happen. This and that and this might go on. Ayina kubuuza okuteekera otya tebinnabaawo. But time will come n'agamba ddala kituufu Katonda waakola. Bwe balikubira essimu nti gumuliro n'omugamba tusabe n'awonyezebwa. They will know there is God. They will not need the lot of preaching because they've seen your God moving. Sister Feli yali abulakwali Sister Tina sijukira natugamba nti kiki twashalinga ku Bwakabaka kuwonyezebwa oba bepena tujudde kutya. Bw'osoma mu Jeremiah chapter 29 verse 13 egamba seek me and you'll find me. If you search me with all your heart you will see me. Let's search God with all our hearts. Let's turn our eyes from the fear and whatever is going on in the world and we focus them to the Lord Almighty. Let's focus our eyes to the glorious God, to the Alpha and Omega, to the beginning and the end, to the healer, to the everything, who has everything in his hands. Praise the Lord. Nenga bino tubikola njagala okumaliriza nga mbajjukiza ngenda koma wano budde bungenzeeko maliriza nga mbajjukiza nti let's put on the full armor of God. Tujumanye mu Ephesians chapter 6 verse 13 tuleke okujerabira eyo. Kamaliriza ne Galatians armor of God tujjajja esomera nze naawe ojja kusoma armor eyo ogimanyi bulungi obutukuvu obutuukirivu okubuulira enjiri. Tubalirize ne Galatians chapter 5 verse 15. Galatians chapter 5 verse 15 egamba etya nakumaliriza egamba etya but if you act like wild animals hurting and harming each other then watch out or you will be completely destroyed or you will completely destroy one another. Nga tuli mu mbeera eno enzibuzibu mbasaba let's be kind to each other. Let's be brothers and sisters in Christ. Comfort those who are sick. Talk to them with passion and love. Let's be the hope of the hopelessness. Let's share the little we have. Kings, get something and share it with those who don't have. Let the Christ in you be seen in these trials. Let's be kind. Let's not destroy each other at this moment. We need to build each other. Sister Jane, when we walk about Christo, preserve this for Christ rather than destroying each other. You destroy me, you destroying Christ. You destroying the work God had for me. How can I destroy? Come on, are you praying for your brother, or you are just envying them, or you just leaving them? Are you praying for your family really? Are you praying for the motherland?
How often do you pray for the neighbors abakuliranye mu kyalo kyamu? How often do you pray for your company? Osobola tebikwatako ne company oyenduka negamba nti abakozi bonna bayiye nga basookedde ku ggwe ojja kujjukira okaabire Mukama. Pray without ceasing. Pray and pray and pray and pray. May the good Lord bless you. Take care of yourselves. Mbagala nnyo Mukama abankuumire.